Ng'omukulu Jeno Yoweri Tibwabura Museveni yakyaddeko mu ggwanga erya Russia ogezaako okutereza emirandira gye olw'akazito NATO kwotadde na International Criminal Court oba giyite ICC ke bamutaddeko ate kyaddaaki tubadde tukyali awo Amerika n'esindika nagaga oba muyite investor mu ggwanga erya Uganda. Investor ono nga okusinziira ku bwino azuuse ate matu omukulu ono ye omulimu gwe gwa kuteeka investments mu government eriko olunamala n'agisuula omugago ono Amerika emweyambisa okubanga y'omu ku basajja ate matu abakola kye bayita divide and rule mu government ezaba dictators era mukola kye bayita divide and rule oluba dictators batandika okubagana era mu mbeera ey'okukakana nga bejjeko bonna obuyambi olwo government ne yoka yerindimula ekigwo okusinziira ku bwino azuuse kigambibwa nti omukulu ono y'omu ne ku basajja banagaga abavaayo ne bateeka embeera ku Gaddafi nga yali takimanyi n'ozuwulira Tibwabura mu buli nsonda abazungu bano bamutaddeko attention ne focus olw'ensonga nti kasita yafulumidde mu International Criminal Court ne mutabani we Muhoozi bagambye tebagenda kuzikiza paka nga ate mwatu akazitooke bamutaddeko katudde bulungi ne kanywera naye ng'ate naye tatudde kubanga essaawa zino ali mu ggwanga erya Russia era nga asika mikono n'omukulu Putin ate nga Putin tumumanyi bulungi essaawa zino naye bakyeregana ne NATO n'eggwanga erya Amerika bakyetwala misinde ku nsonga za Ukraine. So ye update gye nkuletedde essaawa zino naye nga nagaga tulinze tulabe oba naye anaabeera empagi okukwatira ku Bobi Wine ate matu Jeno Museveni bamusuze eggwanga kwotadde ne mutabani we Muhoozi. PROJOURN Media. Buli mulembe gukyuka n'enzimba nayo ekyuka. Kato Akura Construction Services Limited. Twakuguka nnyo mu kuzimba kwa buli kika okutuukagana n'omulembe. Tuzimba biodigester septic tank tizijjula ate ng'okuzimbibwa etwala ekifo kitono ddala abamaka, amasomero, amasinzizo, hotels n'ebifo ebirala. Mwetaaga kabuyonjo ekika kino mutambule n'omulembe. Tukola Jeno Construction okuba pulani za buli kika. Okukola finishing, electrical installation, plumbing, okusiba tiles ne painting. Kosa n'okusima enzizi za buli kika. Tusangibwa na tete ku Prime Village Mall, Level 2, Room D7. Esimu, notu musanvu tano musanvu, noti tano nya, nye noti noti. Uba, notu musanvu musanvu bidi, noti noti muenda, nye bidi emu. Kato Akura Construction Services Limited. Zimba, Uganda.